Omwana Divine Atuhairo w'emyaka 11 abereereza nga yazaalibwa alina ekizibu mu nkizi era ng'oluvannyuma lw'okugezaako okulongoosebwa yafuna obuzibu mu mubiri gwe. Nga tumujanjabirako okuva edda kubanga ffe mu malwaliro tetuvaamu obulamu bwa Divine beetaaga okubeera nga bamulabirira buli kiseera. Nnyina Peace kwikiriza amutambuza malwaliro ag'enjawulo kyokka ensimbi ne zimugwako. Gezezaako mu malwaliro agasobola kuno mu Uganda gakoze kyegasobola kyonna naye waliwo ebituuse ebigaana kyeva dokitaas batugamba nti no tugezeko wabweru. Omwana ono kati alina ekizibu ky'omugejjo era nga buli kimu akikolera mu kifo wa nnyina w'omwana ono asabye abazaakisa bamuyambe kuba kati ssente zimuweddeko ate nga bamusaba obukadde 67 okutwalibwa mu ggwanga lya Amerika okulongoosebwa. Asabye alina obuyambi abuyise ku nnamba zino wammanga oba ku akawunti nnamba eno miliyoni nga 67 kyeva tusaba bannayuganda bannaffe obulamu bwa Divine ate omukazi Margaret Nagawa gwe twakulaga amawulire gaffe agataliiko nfufu ng'asula bweru ayongedde okudduukirirwa abazirakisa bwe bagenze ku kyalo Kireka Kamulisi ssentebe John Lubega gye yamuwa ennyumba n'abaana be basatu abaali batandise okufuna obulwadde bw'okuziyira olw'okusula mu mpewo. Naga waddukiddwa abazakisa okuva mu kibiina kya kansa nga kigudde One Group nga bamuwadde ebintu eby'enjawulo. Roman Seruga akulembeddemu abantu bano ategeezezza nti okuyamba omukyalo ono bamala kumulaba ku mawulire ne bakwatibwako. Tuleetedde ebintu bino lwa kisa era bwe binaaba biweddewo kasimu kaffe ojja kukasigaza. Bo abasiraamu bakyagenda mu maaso n'okugabira bannaabwe abali mu bwetaavu ebyokusibulukirako mu kisibe kyatandise ku lw'okunoba ssabbiiti eno. Olunaku lwaleero Hajjat Rehema Mubiru awadde abasiraamu be Natete ku muzikiti gwa Natete Muslim Takwa ebintu omuli omuceere, sukaali, obuwunga n'ebirala. Tuyozaayoza abasiraamu bonna okutuuka mu mwezi guno omutukuvu ogwa Ramadhan era nga tubeebaza okubeera nga basiiba ne tusalawo okuleeta ettu lino. Yeeyongedde ku muzikiti gwa Natete Salafu ng'ebintu abikwasiza bamasheyi ne bayimamu abamusiimye okubadduukiriranga mu kisiibo. Bibeera nti bijja tusobosa okubeera nga tumalako omwezi guno gwaki ogwa Ramadhan. Tusabawo ekitiibwa Allah subhanahu wataala amwongere era amugaziyize mu mbeera.